mabisi. Mbala msiza wako mikono jafe, mwebale nyoku wanga mtu goberida. Amanya gange nze waswa Emmanuel, tusinzide kuchalo, jiftambude, echalo gombe, mumatuga. Bwe kutuweguli. Tuina bivu organic access building gabuli jo, dokita akola kusonga zoku janjaba, mkubile kusimu wansao. Enambe lizilo msamfu tano bidi, nkaga, abidi munya, abidi msamfu. Dokita genda kubanga kujanjaba ye mkulu wa sponsoringa ne kusasurira entambula zaffe okusoka banga tukutuusaako ebintu by'okunoonyereza nga bino ntumanya ebyo tuli ku nsonga z'omwana omuwala Namitala Raechel era nga gye tutambulidde kyekyalo gye bangambye Jaja jabeera ndoza bifaananyi mbira by'enfuufu kubadde kutambula kuwanvu ndi ne bano famire nyabo tweyongedde okutambula oli otya Ono ye mchala kutuwe na ye na chivuka still ya tulese wa jaja. Tuwe natuze wana? Wa jaja wafe. Wana natuze wa jaja wafe. Okay. Amin. Jaja ndoza yuno. Uli utia? Tendi. Okay. Uli bulonji? Amanya kwa guwani? Mtesa sida Alvin. Ani? Mtesa sida Alvin. Mtesa sida Alvin. Ono ye mtesa sida Alvin? Nii. Omtabani? Omtesa sida Alvin mtabani obarocho Namitala mjacha uri uja siribo bisebo ndi bulunji nyongera kudogo zisoko kwengo okusinga kawo wate kisobo ndi bulunji sebo okay jaja manya gwani zisala na nyonga sala na nyonga akange nze waswe Emmanuel ndi muna maulide zene muzukuru wo nachibuka sebo echindese wano kunsonga za muzukuru wo Namitala wecho sebo Jaja abantu njagalo bagambe muzukulu Namitala mazebanga kinga tumu tumula bako batumuliza ako
Nase banga lya myaka musanvu. Myaka musanvu. Nga tumuuliza. Embozi akatambi kosemba okujukira muntu ego. Wasemba kwogera bigambo kina Namitala. Okusemba yokwogera ku Namitala nasemba okwogera ku nayi. Era nali wano. Nangamba nti jaja ngenze ebweru ngenze kukola ne mugamba onoosobolayo nangamba jaja ngenda kusobolayo nsabira era ngenda kukola nkomewo nkomewo okuzimbira ennyumba Namitala yakusubiza kuzimbira ennyumba ngenda kuzimbira ennyumba kubanga oli mukayumba kapangise nkutwale mpolotiyo nkuzimbira ennyumba wapangisawo pangisa naye okuva olwo siddangayo kuwuliza ku bigambo bya Namitala yasemba kusuubiza ennyumba myaka musanvu mabega n'okutuusa leero toddangamu kumuwuliza ebbanga lyomaze nga tuwuliza Namitala obadde ng'obuuza ku bazzukulu be omwana gy'ali waliwo omukyalo omu ayitibwa senga waali yalo bwe twaje kwagamba tata we yali ava wano yamutwala ewa senga we ngamutwala kusiba nviiri kati bwe yatuuka eyo naayiga okusiba enviiri kati n'amugamba ng'alina muwala we mu South Arabia n'agamba n'afuna ensimbi yangamba nti miliyoni bbiri ze yafunye senga okumpakira okuntwala ngende nkole kakati ne ebbanga bwe lisusse bwe lyasukka ne ngamba kangendeko ew'omukyalo ono kyokka nga simanyiiyo mbuuza mwannyina mwannyina bwe yamukubira essimu ebigambo bye yangamba omukyala tebyali birungi oyo senga yamutwala nga amanya ge omumanyi nakibuuka yangambe tagamanyi amayira senga nange sigamanyi aha yagamba bigambo kyebyo kati omukyala oli yali aganyira okukwata essimu twagenda wa mwannyina tetwagenda wakaawe mwannyina nangamba simanyi ng'anaayogera kubanga mukambwe nnyo nga lwaki mukambwe simanyi paka okutuusa lwe yakolaki lwe yamuddamu n'amugamba nti ebya Namitala tobimbuulira nze sibimanyi era tebinkwatako bwaŋŋamba ye ng'eyamupakira n'amutwala kati n'embeera wano n'enkomawo ne mmalawo ekiseera ndowooza nga kya myezi ebiri ng'era omwoyo gunnuma ogw'omwana wattu kubanga nina omwana ono nze mulabiridde femine nakibuka okutuuka wano nga tumusomesa buli kimu kakati n'enzirayo ewa mwannyina ne mugamba tumufunireko ku ssimu twogereko naye omukyala n'asooka n'agaana paka okutuusa lwe yayogera n'agamba nti tenanvuma ebintu bingi besinza kwogera ng'omuntu omukulu kakati nga tayagala njogere ku bintu bikwata kulekyo kakati ne ŋŋamba munnange gwe twage eyantwala ne mugamba omanye nti we bituuse tugende nsirike nsabe mukama kubanga mukama ye yampala ekyo okutuuka wano n'omwana we n'okumbeezaawo okutuusa essaawa eno kaŋŋende mukama ye kyali basazeewo bwaliba gyali alidda bwaliba taliiyo ndibeerawo siina kyakukola kambeere n'omwana mukozi kubanga siyinza kusuula mwana omwana yagenda okugenda yamuleka mu mikono gyange omwana yamuleka nga wa mwaka ogwo gumu natandika okulabirira omwana omwana embwa n'emuluma netutawana n'omwana tulina oyo babiri paka okutuusa essaawa eno okutuusa essaawa zino nga ffe tuyamba omwana omwana ono akimanyiko nti Namitala maama we akimanyi kubanga tituyinza mukweka era twogera nti Namitala ye maama we era omwana ono gw'olaba bw'aba
tufukamidde okusaba asaba n'agamba njagala nnyo maama wange akomewo andabirireko w'okomye kubanga ennaku zino nalwala nnyo kati sikyasobola kukola era oyo yanzijanjabye okutuuka kati nga bwe mundaba nali lumu okufa kakati asaba nnyo n'agamba maama ampita maama kubanga omwana gwe bazaala aba mwana wange n'aŋŋamba nti n'asaba n'agamba njagala mukama onnyambe okomyewo maama wange maama takyasobola siisome asaasira gwe maama olumbe lukulumye nnyo luli nali nfanyenva enzija wano nentwala n'ensoma kati okusoma baakuyimiriza sikyasoma naye okusoma kuko bakulangirira nti omwaka ogujja kuddamu kati esente zinaavaawa ezinaasomesa katonda nziriza maama wange buli lwafukamira esala gyasaba oyo tonebozi ya Namitala tutuseko ku kyalo Gombe jajja gyasibuka ono gwemulabangako nnyina tayanza nakwasuminga kifaananyi kye naye jajja ŋŋambye bakola ekisoboka kyona omutegeeza nti Namitala Raechel ye maama we hotyo jajja omulabye emyaka gy'alina yalabiridde n'omwana okuva be bamukwasa atubulidde nti muwala we Namitala muzzukulu we yali yamusuubiza okumuzimbira enju kuba waali wapangise naye okuva olwo tebalabagananga paka na kati sebo wangambye gwani Demtesasira Alvin. Oli bulungi? Okay. Okimanyi kwa ti mami Namitala mama wo. Iye. Okimanyi bulungi? Bangambye omusabira saala. Lwaki omusabira saala kyulijjo? Yogera wano mami akwa ayagala bibya byande byanatwalira Namitala. Namitala bino byomugamba agenda biraba. Wajisebo? Nshavira. Yogera wali. Yogera wali. Tonera likiriga. Nkamba. Mfino. Ako. Tunula keno sebo mkama wangi. Ako. Tunula eno. Eno webati. Tunula wali. Ogambi ote? Nshavira chavira kumaro. Nshavira. Akula bide. Nshavira na kusoma. Nogera nyo. Nogera mchoo ya gala. Wazi? Tata wali. Jali neta mbani. Osoma kilasti? Topo. Osoma topo. Ok. Tugena kule chitali samu mene mtala kome wakula vide ulide. Mugena mami mkwa gala nyo. Mkwa gala nyo. Mami mkwa gala nyo nyo. Mm. Wali wali wali. Okay. Mm. Ono ye mulenzi Alvin. Kakati jajja. Oyina kungambyeko nti tata tamumanyi. Lwaki tamumanyi? Munnange nga bw'omanyi abavubuka. Twakoma okwogerako naye oyo omwami tata w'omwana waffe ng'embwa emulumye. Embwa yamuluma ono? Embwa yamuluma. Ku myaka emeka? Yamuluma alina ndowooza emyaka gyali emeka mukwano kakati nga tuyagala tufune ku buyambi nga tumutwala ajjanjabirwa maganju bwe yajja wano yatukudaalira bukudaalizi nti mundagirire omukyala embwa gye eyamulumye w'abeera bwe twa fa bwe twagobako ku bintu eby'omukyalo oli yalina embwa nga bikakanyavu nga tetujja kumusobola nga bijja kubeera biwanvu ate tonneremu n'obusente obwali yambye omwana ne tubita kati kwe kwagala tuyite ye yabikole ki kati ye yayagala amuggyemu ensimbi nga toli omukyala talina nsimbi zasobola kukola ki kuwaayo ye yali yeerema fena tumwesonyiwe nga ejjituli bakristaayo ne tugamba katonda ye yamanyi obulamu bw'omwana ono oba amuteekawo oba tamuteekawo kati twamukwasa mukama gwomanyi kane tujjanjaba omwana paka okutuusa lwe yawonaakati nakati mpwezi bangambye mwami semujo
Samuju. Samuju yuko bidi. Nelele bidi. Tata Samuju. Samuju Bernard. Wasulo omwana eno. Jangu la bidi familia yu. Omwana ono uwo. Taliko mama we sawazino. Yeitaga gukubeda nga woli. Katijaja. Tusa. Watekede konti omwana mlamjari. Aruwa. Namitala. Tua tegera konti mulam. Waliwo kwegamba eyagoba ku bintu ebyo na but waliwo omukyalo omu eyabigobako n'atugamba nti singa mufunye ekifaananyi kye ne mukitwala ku oba ku kampuni kugamba eyamusindika eyamutwala okugenda tu basobola okukola kye ne kafuluma wonna buli muntu n'alaba ekifaananyi ekyo kati okutuusa be basindika akafaananyi ako nga waliwo omuwala aliyo ye n'akasindika ng'ali eriyo akola muganda we era kakati bwe yakasindika ekifaananyi ne kirabika ne ffenna ne tukiraba nga yeye yennyini kati okuva olwo ne tubeera awo ne tugamba mukama y'anaamanya tetulina kyakkola agamba ensi gyalimu erimu omuzira mungi musana mungi ddungu kati ne tubikwasa mukama okuva olwo kati ate tetufunangayo sifunangayo ate mawulire gasingakaawo kubanga amawulire ze genafunye n'omuwala muzukulu gamanyi ti yalabiseeko nga twategedde nti mulamu era alaja nayetaaga buyambi wabula tekitenkanya kulabanga gyafunibwamu era kuyongera esaala olabe ng'ataasibwa ebalesa ngaggwe aludde okulaba omuzukulu emyaka musanvu tusaba obuyambi eri abantu bekikwatako bo ngambi wetaaga omulabe omuzukulu wakomewo wakalabira omwana we obuyambi nga mbusaba kuba saba gavumenti bakulu bekikwatako kubanga omwana waali wazibu etaba kutaasa wewaawo kakati nsaba abakulu abakulira ebintu ebyo ebyokutambuza abantu okugenda ebweru nabo mukama abateeremu obusobozi abateeremu kwegamba obwangu ffenna tusobole okumufuna kubanga ffenna nekiwabulirayo ne gavumenti naye eba efiirwa naffe nga tufiirwa muntu wa gavumenti ate muntu waffe kyetuva tusaba mukama ayambe abakulu batukolere batusaba batukolere obuyambi tusobole okufuna lekyo kubanga tumwagala ye ayambe omwana we kitaawe tasobola oyo tasobola ffe twamuta ne tusalawo tubeere n'omwana paka okutuusa lekyo lwalirabika oba talabise ffe tubeere n'omwana bwe tulikoma waalikoma okusoma yemboozi eyo bwetyo gye tutambula tunoonya omulimu gwaffe twagoba kuwasa dda Trust Media Uganda ekulembera ensonga zino okubanga enzigusa gye zino okgenda osubscribinga ku mikutu gyaffe waswa ma YouTube channel Trust Media n'osobola okubanga ogobera emboozi zino zikutuusibwako Biva Organic Dr. Senjobi Richard ku Access Building ajja kutuusako obujjanjabi bwonna katusabe Raechel tutitenkanya ngeri mufunamu wonna olowooza ofuna amawulire nawe Raechel wonna w'osinziira togwamu ssuubi manya nti famire yo saawa yonna omukama ajja kuyamba ajja kudda e Kampala naye nkoowa olaba ekikwatako buli omu w'oli tuyambe famire eno omwana wuno myaka musanvu jjajja baali bamusuubiza okumuzimbira ennyumba ali mu nyumba mpangise naye byonna byonna byagenda ttayo olw'ebyo ebigambibwa nti omwana yakukusibwa n'aba ng'obulamu bwagaana myaka mukaaga akoze tasasulwa n'ebisigadde naye kasooke tutaasa obulamu osanga bw'anadde e Kampala ekirooto kya jjajja eky'omuzimbira ennyumba ve mbupangisa kinaatuukirira amanya nze waswa Emmanuel nkoze ne ligabika olusale.